Hello, gwe mulonze, gwe mulodi. Nze Emmanuel Moses Senyonga, aspiring Lord Mayor 2026, akabonero World Cup. Sisinkanye omukyalo ono muzanyi wa firimu ebina Uganda, aŋŋambye alina ebibuuzo ebimujejja byayagala okunsoya. Okay, sigenda mwanjula, yeka yeyanjule, tugende maaso. Ekibuuzo. Ekibuuzo. Ekisookera ddala. Naye sooka weeyanjule. Amannya gange nze mukyala Nakimera Doreen. Ndi mukyala muzanyi wa bina Uganda. Nzanyidde emyaka kati 6. 6 years. 6 years. Era mukyala Leira gwe nkunoonya. Leira Kalanzi. Leira Kalanzi. Kachapizo. Omuziro ogumu. Wepikira nno. Weddira ki? Neddira nsenene. Ajja kwegaana. Tasobola. Ndi mukyala yeddira ensenene. Leira Kachapizo owulira. Kale eyo nja gikubbako naye nga tukomyewo. Yes. Kakati nze omukyala azannyidde ebbanga ebina Uganda. Ogenda tukolera ki? Abazannya ebina Uganda. Ogenda tukolerawo. Oba bannabitone. Ffe. Abazannya firimu. Abazannya movie. Yes. Ntera nnyo balaba nga babatambuza muva wano muva eri ne gye nali mbeera. Wajjangawo abasajja ne bakuŋŋaanya abantu ku kyalo ne babawa obuswazi, bo ne bagenda ne bakuba omudidi. Jjukira nti nze ŋŋenda kuteekawo enteekateeka nti yenna azannya movie alina okuba nga aganyulwa mu kitone kye. Nteekawo foundations, nga nteekawo clubs ez'abazannya movie nti tokkirizibwa kugenda mu vidiyo ya muyimbi g'akusuubizza nti abantu bagenda kukulaba. Alina okuba nga alina omutemwa gwakuwa ogumatiza, ng'ate naffe ab'akakiiko akaddukanya movie mu kanso oba entertainment at large, wawo standard gye tutakka wansi nti bw'obanga omuntu akuyise olina okufuba okulaba nga ofuna royalties obulamu bwo bwonna, si wakuba nti nno akunyizeeyo ekyetaano obeere mu movie ye agifuneko mudidi obulamu bwe bwonna. Tulina okuba nga tukwatagana n'abatekinologi abanoonyereza. Kati gwe bw'obanga bw'ozannya movie ng'amazima olina funa 5% okusinziira ku bazanyi abagirimu, oba 10% oba 20 oba 30 oba movie nga yiyo ng'ogifunako bulamu bwo bwonna. Ndowooza enteekateeka eyo ojja kugyagala. Enteekateeka eyo nja kugyagala bw'enaaba nga gyeri. Nanti era kati olina kulonda. Senyonga Moses, Senyonga Moses.